mulungi Kristo mutukirivu atambudde ne Kristo mutukirivu yafa eryensi mutukirivu mulambo ogutambula munsi mutukirivu nebwo mulinyako ovawo nogenda mutukirivu nebwo muvuma mutukirivu tolina kyosobola mwogerako nekimuzukusa mutukirivu atulaze ekifaananyi ekirungi ekya Kristo mutukirivu mulambo gwennyini eryensi mutukirivu atambulidde mutukirivu mutukirivu abadde kyakulabirako gye tuli kyakulabirako gye tuli twanirize mutukirivu muyingire mujye mutukirivu wa mirembe mutukirivu ajjudde okwagala mutukirivu mwegendereza nnyo mutukirivu mwesigwa mutukirivu alina okwagala mutukirivu mugabi mutukirivu ayamba mutukirivu ayagaliza mutukirivu ayambye abantu bangi ddala mutukirivu atulaze ekifaananyi ekirungi ekya Kristo era mutukirivu kyakulabirako gye tuli wa mirembe mugabi gwe mutukirivu ankoze obulungi nze gw'olaba mutukirivu alambula abalwadde abo n'abalambula bannange yenjogere kindekeki n'alambula abali mu kkomera mutukirivu bannange akoze bamulekwa tabalese ebbali omanyi mutukirivu yafuira ddala mu Kristo mutukirivu mulambo gwennyini mutukirivu nga bwe kiri ddala yatuukirira mu Katonda mutukirivu alina okwagala mutukirivu musajja wa mirembe mutukirivu musajja wa kugumiikiriza musajja wa kisa mutukirivu maama obulungi bukulukuta bukulukusi bannange nange kanjogereko bannange mutukirivu ono ne bw'abeera ne siringi olukumi akuwaako olusanvu mugabi nze nange yalumpaako alina emirembe ani gw'atayagala atayagaliza ayagalizabannange omuntu ono yegombesa okuliraana kale nange nembeera ngaye mutukirivu atulaze ekifaananyi kya Kristo ekijuvu kuba mutukirivu ye yafa eryensi buno obuwala obwetega newetegera ku mutukirivu olinda akutegule bambi oba oluguddemu mutukirivu si mwenzi mutukirivu si mubbi mutukirivu mwesigwa mutukirivu ayamba ate asanyuka musanyufu nnyo ate asanyukira banne takotogera mutukirivu simanyi nakumanya nze bannange njagala nfaanane mutukirivu njagala ntuukirire nga mutukirivu mutuleke nammwe ate oluba mutukirivu owaawo ono yennyini mutukirivu muleke kutulimba mutukirivu kyono ono oyo yatuukirira mu Kristo kyembabuulya kyemba mbagamba ono talina butuukirivu bwe kubanga ono bw'aba yakutte ku kwagala kunoonya mukyala abakyala ne bw'oba owanise sikaati ku mugwa agiwenjulako bambi asobole okulaba oba si yono yogere ng'obigenderera omusajja wa katonda muveeko bw'ayomba nenyenje ziwanuka waggulu ne zikunkumuka oyo gwe muyita omutuukirivu batutebaagaliza ab'empala natwabamanyiera bannange ebyo tebitutiisa kamba nnyonnyola omusajja ono gwe yeebase wama yogera omusajja ono kayinza onomuyita namulogo kati wulira bannange ono omusajja amazeewo bizinesi z'abantu azikokota bukokosi ono musajja ayamba bamulekwa ayamba banamwandu taina
kale kale ono omusajja nga yayombye tosasigala wawo omanye ebbanga lye tumaze naye tayombangako ne bwomulinnyako sirika wamayogera yogera nze nina bwino oyo omusajja oyo omulaba ye mutuukirivu bannange nga yantambula nga kagere ku kagere kagere ngoloza akolaki yali ankwana twaliza muli tekisoboka nali ŋŋenda okuba nga amukkiriza ne ŋŋamba kambuuzeeko musumba wange oyo mwenzi olimba ne bw'oyambaza ekitooka akyambula tekisoboka ono mutuukirivu nze kineewunyisiza ku bano bona balabikanga bwe baagala naye abanyirira tuli eno tatugambanga gundi baako wookoma nze njagala mbabuulire mutuukirivu ono temumutegeera nze mmutegeera mutuukirivu ono mulogo musezi byonna biri ku muntu ogwo muyaza amaanya ate nno muba mukyali ku ekyo nze nabeeranga ne mutuukirivu bye njogerako mbimanye ono gwe mulaba ogera byatta avuga olupanka olupanga kale weewuunya olupanga olupanka tewazivugako ngoli muto ngoli ngokyali oti nze navuga empanka kiveeko gwe bo kale njira neŋŋamba singa mutegedde kyembadde ntegeeza mbagambye nti oyo gwe muyita mutuukirivu si mutuukirivu wabula mutujju ono golaba abadde abikkula boneti z'emmotoka buutu azibikkula bulijjo neyanga nagikutte nenteekamu ettooke waliwo emmotoka yebataggulawo buutu ekyo yakuyako n'akatogo kawola atunyumiza atukakase lindako mukyala gwe kuva lwe yakogeredde wonna wonna omusajja yafiira mu kristo tamulambomunaagwedde omulimu ono mutuukirivu gwe njogerako mumanyi tewali amunsinza kummwe mwenna ebyo byali byadda kummwe mwenna ono mutuukirivu gwe muyita mutuukirivu kitondeiwabisiyaga muli waaki wabisiyaga kiddemu gasiya amanyira olumbye russia olumbye amerika nze ndi north korea kankubuulire I can skin you nekujjako kabwii nemusuula wali nze nkuyuza nenkujjamu enkoko nkulu nayo nengisuula wali tomanyira nze nkuyuza nenkutta ndi ebisiyaga nzibula buutu oli pulado oba oliipusamu totamu okumanyira fans I'm busy enjoying my spiritual blessings with the lord biriweru binangalangangangaa papis of africa temumanyira enjuba eyaka nabyo byaka nja bitematemansi temutangamu okunepakirako temukiddengamu mbu nali kukwana gwofuleya ofuleya godo I am acidic nyinza no questions tonzanyirako I can squeeze you to a size of a mosquito nze nkutta nkutta nze nkutta temutangamu okumanyira njabatta ayamanyukirya bombu nze nyinza obamalawo temunemolerako nze mutuukirivu otuswaziza nnyo abo si be banzije mwoyo otuswaziza nnyo okusinziira ku bintu byenkwogeddeko abantu bano ngenda bagamba ki mwe mulaba tebabigambyemu ngenda bagamba ki mutuukirivu asuubira omwoyo yinza omuddamu sensobola okuva mbulokole nembatta atewa otuswaziza
tiza na abantu banonoba swaza. Mutukirifu. Guno gwe munyo gwe nakulungamu. Mukama wange bangambye mbundi ebinankani. Mutukirifu. Guno gwe musana ogwase okuyita mugwe. Nsaba kunsonyiwa sebo nange nsonyiwa. Mutukirifu. Kanziremu nfe munange. Onswasise. Mutukirifu. Mukama wange kanfe. Omulimu gwe nakola. Mukama wange kanfe. Tegwa kumala. Mukama kanfe munange nsonyiwa. Mutukirifu. Omulimu gwe nakola tegwa tukirira. Munange gwa tukirira. Bano nensonyiwa. Nzije nguddemu. Kale. Nedda munange tokudda. Kangende ngudde. Tokudda mutata. Kanzireyo kumusana. Tata tokuddamu. Kanzireyo. Tokudda munange nsonyiwa. Tusobola kubala mbere. Tuteekeddwa okufa. Tusobola okubala ebibala. Era ebibala ebibeerera. Mami wa yo ya kutukata.
buwanguzi.